Benzi obongo bwange bungamba nti bino ebika bye tulina byandibadde singa twali nga bachina singa ebika bina zi projects zebikola ebika tobona bwe tunadde olwotaddeyo abatali batuufu ne balowooza nti ebika ebeerayo busamize ne tuddira n'ebintu bya Mukama ebirungi bye yatuwa ne tubiwa setaani olubugo lwa setaani mululuuza lwa setaani wekanogayi abalalu banno kakati mujja kwetegereza nga bachina batwala contract ekola engoye ennungi mu mbugo zikomewo nga tezikyaliko mpewo za ate tuzigule sente ki muddire obutamanya mu bujje mu kukkiriza obutamanya tubujje mukola ki